omuntu emyaka ng'esatu nange ogamba ndi mufuna ntya ayimbye ennyimba nga tebakola ki nga tebaziwulira kasita akubye enkugi n'alaba nga ali ku hit kyogamba Irene kati enkudi emmotoka ayina enkudi n'ewulira nga naye muvuze sipiidi owulira mbw'ateeze ssente z'enkudi ezo kye mbadde njijjako kati ayina yabidde nga enkudi ekutte osanga liri pazo yamukwanira nakola ki neyeematira yamugamba alina kukkiririzaawo nawe newo baggwe yamugamba agenda mugulira mmotoka ayiri ntale olina okukkiriza nkudi buli kimu kyakugamba tolina buyinza wadde omukalubiriza nti nedda tolina buyinza bakalubiriza nti tolina eyasonga essaawa abadde akuwadde ne comeback abadde yatuula alina abadde yatuula n'essaawa eno liri paza akuwadde coming back essaawa eno katumula newimba abukuba ayiri ntale kati ngaddamu sembeera funa newotuula kino siriddamu kukyogera wamufunye liri paza essaawa eno yakutuuziza mu ngoma ogizizemu buki agizizemu buto obadde okitegeera ekyo bannange ate mufumbirwe ate liri yagambye embaga etuuba omwana ku interview namubuuza mbaga tokola nsobi nze nkubuulira era if I was in your place yagenze n'awa Alan akubire Irene ensimu nga bali ku interview ng'alina byamubuuza tebeyamaze okuba essimu nga Irene takwata ssimu n'amugamba tagikwata ko Alan nja kuddamu omukubire n'amugamba ssebo gwengaano katogenda munyonyola gwani onaba amutumira atula wansi avaaguluka nga tuli wano avaawo n'agamba mukwano maama nkwegomba Irene ntale wange era buli kimu gy'oli eyo manya nze biwujjo byo Tronas Media kwetuli mwebale nnyo mwebalire ddala mwasuze mutya mwakedde butya musiibye mutya okusinziira wonna wooli wa Southern Sudan owasuze otya owe Kenya timuli mutya tebalina bulungi USA banna tebalina bulungi genda ku kirala wanje tebalina bulungi abe USA nti mugamba mutya essaawa zino bakyali mu birooto abo naye nammwe mwenna tubaagala nnyo mwebale nnyo mwebalira John Segawa ogamba otya weebale nnyo weebalire ddala muganda wange byonna byokola weebale nnyo okubeera nga osaasaanya n'osaasaanya mpola mpola Tronas Media ndine munnange nga bulijjo MC Zamzam MC Zamzam naye ki Ero sinya deva mutamuza butogo wali wonna lero ki tatandika sikitegedde ama ndoza MC Zamzam sinya deva mutamuza butogo wane nansa na nyumba ku nyumba dot do she wala funefra sinya takise munga nkola ki nga na sente zange nkola ko mukutu gwa Tronas Media wonna wonetagira jangu ku Tronas Media ojja kuba otulaba ulabi nga tukuwa paka kuwulira buki paka kuwulira bubi tusangibwa wano nansana kyole kibagambye kabantu azo kujanga otunona tusangibwa nansa na tukuba esimu kweri kitegeera tukubateera nga wetugumiza kyakabi nnyo Tronas Media tubagamba nti mwebale nnyo mwebale amanya nga bulijjo Tronas oyo yennyini tobuuza oligina akituddemu mwebale nnyo mwebale ddala abannakenya tubasaasira nnyo embeera yonna ebaddewo naye twebaza omukama yeebale nnyo yeebale ddala okubeera nga ekyo kisobodde okuvaawo mangu naye byonna ebyazze abo n'abavudde mu bulamu bw'ensi eno tusaba omukama katonda abawa ekiwulo eky'emirembe naye nga bannange kyabadde kibi nnyo mama twalabye amakooti asuuti kyabadde kibi nnyo kusaidia ffe bakusaidia abo of course tuli mu East African community ogenda kusanga nga naffe kitutwaliramu ebyamaguzi biyitaawo wegenda kulaba nga waliwo ekiseera era waliwo obuzibu e Kenya ng'emmotoka tezisala eno tuba tunyigirizibwa enjovu ebbiri bwe zirwana obusubi bwebula kati ani busubi kati yeffe abuuza nebawonesa epande batuwanikidde amapande agamba this is not Uganda so mu mbeera eyo tulumizibwanga bagee this is not Uganda mu mbeera bayinza okuba nga tuyinza okuba tokiraba naye nga mu buli ngeri yonna tuba tukosebwa tulinayo abaana ninayo relative omwana we gyali asomera eyo kati obeera
kikukwatako. Bana Uganda nabo bali eyo. Abana bangi bali eyo bali mu kusomera eyo. Nati bantu mwana ne mwocha mu kizimbe kyaffe kya Uganda. What happened bannange mukanye mutula ku meza mba naye tukanye. N'ekyo kyawedde. Kyawedde kasita. Ekyo kyawedde. Ogambye. Kyawedde. Ekyo kyawedde tusuubira nti tewaabeeyo ndala nsonga ndala eneebeereesa obuzibu obwo bwe butyo. Naye nga tukyali mu tutambula awo tutandise. Liri puzzle. I salute you. Omusalute nze. Liri puzzle nga enkudi ng'efuuse enkudi. Yabagamba yayimba nga temubiwulira naye kati mubukola ki? Mubiwulira. Liri puzzle ng'atabuse. Liri puzzle Irene beesisinkanako oba ako Mamito nazolaba. Omuntu asobola okwegomba omuntu emyaka ng'esatu. Naye ng'ogamba ndi mufuna ntya. Ayimbye ennyimba nga tebakola ki nga tebaziwulira. Kasita akubye enkudi n'alaba nga ali ku hit. Kyogamba Irene kati enkudi emuto. Irene enkudi nebula nga naye muvuza speed. Mbwateeze ssente z'enkudi ezo. Kye mbadde njijjako. Kati Irene yalidde ng'enkudi ekutte osanga liri puzzle yamukwanira n'akola ki neyeematira. Yamugamba. Alina kukkiririza awo nawe newo baggwe. Yamugamba agenda mugulira mmotoka. Irene Ntale olina okukkiriza nkudi buli kimu kyagamba. Tolina buyinza adde omukalubiriza nti nedda. Tolina buyinza bakalubiriza nti tolina. Eyasonga essaawa abadde akuwadde ne comeback. Abadde yatuula. Irene abadde yatuula. N'essaawa eno liri puzzle akuwadde coming back. Essaawa eno katumula newimba abukuba Irene Ntale kati ngaddamu. Sembera funa newotuula. Ino siriddamu kukyogera wamufunye. Liri puzzle essaawa eno yakutuuziza mu ngoma ogizizemu buki? Agizzemu buto. Obadde kitegeera ekyo. Bannange. Ate mufumbirwe. Ate liri yagambye embaga etuuba ko mwana ku interview namubuza mbaga ki. Nze tokola nsobi. Nze nkubuulira era if I was in your place. Yagenze naawa Alan akubire Irene ensimu nga bali ku interview nga ina byamubuuza. Tebiyamaze okuba essimu nga Irene takwata ssimu. Namugamba tagikwata. Ko Alan nja kuddamu mukubire. Namugamba sebo gwengano katogena munyonyola gwani akamanyi delete simu onaba mutumira atula wansi avaaguluka nga tuli wana avaawo n'agamba mukwano maama nkwegomba Irene Ntale wange era buli kimu gy'oli eyo manyanze biwujjo byo manyanze ndeko bire paapala bino ebyobuwundu mukwano kyadde kituufu kuba ensonga yamugjeyo ezo omukwano teguntuusa naggano okwekazakaza nga tuli wano tetujja kumanya behind the what behind the scene wekazakaza nawotoka ate mwamu tunakirabika owotoka ne kambuuze ddala Irene yamwagala ajja kumwagala ku mpaka ekintu kitaliko mbuno naawe njagala nkwagale neddala ekintu nga kya force anti kijja kuba kya force naye gye tulaga wajja learning ali ntali learning okwagala liri puzzle ku mpaka nkomande nga nsinza nokutona zi media I command you Irene Ntale please kiriza byakugambye omukulu okuba olw'ensonga obadde ogudde akomezaawo mu system oba kitegeera ekyo kirambulukufu mu mitronas todda kwekubisa gamambu nozamwalimba biki liri puzzle akuwadde ekintu era genda omwebaze senga naovudde namukamera nodduka budusi wakawe mu yagambye mbu agenda namugulira mmotoka ajja gimugulira nebamubuuza ate oba liri puzzle tomuyita mmere ebyo n'agamba nze bannange oyo Irene Ntale mukyala wakubiri nga yeegomba owulira naye Irene Ntale wofunye omukisa ogwagala liri puzzle do that yali yeegomba omuwala wa BBS Terefina yagambye abasajja abakola ku BBS nga muyina obuzibu oba kitegeera oyo nyinza omuteeba muteebe omuwulire ateekwa kuba Florence Nampijjayo tewali mulala yagambye Florence Black Beauty naye bw'omutunuulira noyo si mweru ettala lya Kampala ettala lyaki yagamba mu kati ettala lya nsi kati yava Kampala lya nsi yava ku Kampala oli mukozi wanko Black yagamba Uganda Black obadde ogamba Kirabo Ann ye muddugavu akola ku makula naye tugamba Nampijja mumanyi si mweru nnyo ate olwo Diana tamunyage talimu otu watuyogera tutabikanga mbozi wetazidde oba kitegeera tuli ku mbozi ya liri puzzle n'abakyala beyeegomba mu Uganda muno oba kitegedde naye awunzise agamba akateka ku byewani wa Irene Ntale era yagambye ajagala mugulira emmotoka nebamubuuza waayi emmotoka ki
Jagaza nagamba mukati abantu gye tukolera bakola batya. Kati fe tugamba tutanya fe tukolera. Naye puzzle. Totumanyira iri puzzle. Buli muntu gy'akola yamanya abantu bawe baliko bunkenke oba kitegeera. Kati Florence Nampijja gy'aba yakuba kirungi nnyo naffe gye tukolera. Tuleka abantu nga bali ku ttaka. Totumanyira nnyo kutuwanira nnyo Florence Nampijja ngaffe batali bakazi. Kati ate abadde Irene olwamwerabidde. Oyo omusajja yavuluza ensonga naye totusoka n'oziraba kuba olw'ensonga. Buli muntu wadde mbakugera kyayagala. Ija kugambye yasooka waani o Florence. Nalaba nga kyeka mazzi maki. Akuba yenye tebaziwulira. Kyesitategeera. Liri puzzle. Enkudi y'emwaze bwete bamu. Lwaki nedda manyi sente zafunye mu nkudi ate akyazifuna. Akyazifuna esente z'enkudi. Ani yakola sente banna. Ani yakola sente. Essaawa eno nze nkugambye just wegali mu kisenge kyo. Saba Saara ogambe Katonda yebale kumpa liri puzzle nze njagala kusaidia mukyala. Yamuwadde ekintu ekirungi yamuwadde stand. Bwana baawulira nga ye tamwagala. Ali ntale weegumye mwagale. Era luyinza. Kubanga omukazi bakwana muki? Mukwana. Bakwana muko toyina mwamutana sitovanga yali n'ogamba muno. Oyo mwana ngenda musanga tamuyimirize nedda. Olumbisanga musajja wakola sa tatya. Nonga jangu. Asa jangu. Madam musako gako naawe. Owulira. Ate omusajja teri mukazi asobola kukulema lemezaamu. Lemeza buki? Lemezaamu bulemeza gwe. Oba nyondo katira. Bannyoko balina obuzibu. Tebalina buzibu. Banyinange ne bagamba totyanga mukazi nti gundu buli ho. Ate ali puzzle kuta Florence Nampijja akola nsobi. Yandiremeddeko. Oba kulemezaamu. Yali mufunye. Kabaka mwange sanga gwa mudda. Bulemezaamu bulemeza. Banna. Tojjaamu. Bulemezaamu buki? Bulemeza. Ojja kulaba. Munnange ate tunagamba ki? Ate naye owaayi. Ono omwana. Ozambe. Yagenze mu Fangoni oba. Shifla. Tayingedda Fangoni. Tokimanyi ekyo. Shifla it's a Fangoni. Ate lulina labanga avuruga Fangoni. Antasobola. Baba tubamuvuluga. Yagenda mu Fangoni. Mwali. Kyava bibuuzo bamubuuza abiddamu bo. Abiddamu Lufangoni. Abiddamu Lufangoni. Bamubuuza kino. Addamu kino. Bamubuuza kino addamu kino. Afa kinensi. Sana kyafa nakyo naye abantu bakosa Shifla obulango bananga temulekerawo taganywa kamanyiiro. Iye nedda. Ulira. Tasobola kukosa mwana kalango mamitunazi ng'omukuta ebitundu bya hansi obisiga. Yali mulala. Yali mulala. Yali yeye. Naye wogambye. Yali mulala. Yasi baleeta kintu ne bateekawo kifaananyi. Kubanga biri bibeerayo. We yagamba yenyi we yagamba watu naye oba otegeeza bulungi ne bbina lya Shifula. Naye namukasa Shifula muleke omwana yakayingira mu kintu muleka ye yagale. Ate yakubye n'akayimba tomuzanyisa yakubye ngoma yina. Manyi namukasa kye yagambye. Yagambye naye kati bano mukyaza mutya omuntu TV ezimu nazo zituleke. N'agenda n'agamba mbu asaba yayagala saluuni. Tukyalina okuyamba ab'omu lubiri kati gw'osaba saluuni. Buli muntu alina omukisa gwe munsi muno leave people to be. Buli muntu alina muki? Shifula aba yayitiddewo gwe Namukasa wummula. Namukasa Shifula Mukama Katonda yamuwa shine yashininga. Kugambye omuntu akuguzana banne ebintu bino biraba. Kyobabaga oba olina ky'osinza ddala wowe oli Katonda genda kaki? Wowe oli ku side eno eya Lubaale genda ku ki? Ya Lubaale. Kuba olw'ensonga tutataganya bitogatta bibiri. Kolako kimu ojja kufuna ekituufu. Osobola kungamba nti Shifula atudde mu kayimba ako n'agira bugezi kawato na liiso n'afuuka famous. Oba kitegeera kati Katonda muleka wato yamukolera muleka atambuze obulamu bwe nga yakola ki nga yamubalira. Oyita ekijja nga nsobi naawe Namukasa kola ekintu eki genda mu lubiri ojjayo abantu b'ojjayo owayo kyosobola okukola ki kyoyagala bafuuke. So si togesa ku Shifula ayagala saluuni ate saluuni yagifunye yaali bulala Shifula mulubije olaba gundi saluuni yagifunye iPhone yagikoze eki yagifunye obulanga bukuba namutalako ebizigiro oba kitegeera ne bamugjamu simanya bino obuntu ntuzi nembala ebyo zonna bamukola buli kimu kyomanyi. Ali ku live alina manager oba kitegeera alina tojja kuvayo gaye mbu Shifula jamu ntuliremu wano nedda mukwano soka kubira omukulu
nsaba ku MC zaamu toveri kumantala ngongwirako nina omukulu lisoka kola ki mama kati mbulira nti bwe mankwagala mpita kwani kuma mitonas okay oba kitegera tugende n'ekyo tunatandikirawo mpola munnange Shifura tugamba mumuleke Shifura mumuleke namukasa Shifura mumuveeko asobole kubanga ekintu kya kitambuza mpola Fangon CEO achali Canada achaliyo achakuba emiziki achakuba omuziki kintu akitambuza rashnedda Talabe Fangon mother ngagamba munnange omwana mumuleke ekintu n'engamba baanaye lwaki teyagenda naye namulerera ddala ati katubadde TV presenter abadde alina okuba kumakula nga akyakuba amagamaza omukyalo w'omukisa saga ze full figure nga bulijjo Rio yagende Dubai shot yagikolera mu nnyonyi namulaba mama nze omuyitame mulaba edduka full figure yagikolera mu nnyonyi ati omugamba omutegeera otya naye nga ebintu baitu bitambula atusobole kubeera nga ekintu tukitambuza mpola side chick oli otya proud side chick nkutumiddeko tomunyongera nze neno haji yamweganye yamutumidde ng'omubaza ati owaayi anage weerijja ate nedda weerijja babamutumira lwaki nedda lulu babu negwe omanye ovaa kumutalina omusajja we naye nga yeewaana naye omanye ekyatabuse Uganda tulina ba proud nakyeyombekedde ne CEO nga yakulya ba proud chick tulina CEO oyo Abiba leka ye CEO wa proud side chick association bagita ate bali mu kuregisteringa wanji registration egenda mu maaso yaba side chick kati muganda kola muteba sajja nga muri katale muntu nazimuli katale zinakirabye nga kati kuno kuvuganya kwa okyasaaga gwe waliyo ba side proud side chick association registration egenda mu maaso gamba waliyo Abiba waliyo kati Abiba yabakwatidde akaggwa waliyo aba proud nakyeyombekedde abo be bakulira bano okitegeera bwe basookayo kakati bagambye waliyo neva proud how can you be happy ng'oli proud side chick lwaki nedda anti nkola yatugabane bannange tugabane aluma bagamba ekintu kimu tyemitima balina ye bagikola ki bagamba nti mbu be bakuuma obufumbo bwammwe tena kyebakuuma kyagamba kikino ekintu kimu omusajja tebamugamba nti genda wano kyogamba nti Abiba aji gwalina oyo gwayogerako yamweganye aji yakweganye Abiba wummula yakweganye kakitegeeza Abiba alina okunaalizayo omusajja omuki ate era alina okugwisanyayo omufumbo omuki kuba sawa ntana gyagenda kujja tali mufumbo si we yagambye koyodde wakadde tana gyagenda kujja musajja nga si muki nga si mufumbo teri kakati ye buli gwe bayita side chick tomusuubira kufuna musajja mbu afumbirwe ayagala oyo owo yekasita amugamba ndi mufumbo amwagala naye bo tebalina mitima omanye ekiruma nga nowozibiza buzibiriza nga wetunutana zolina wolaze nga ndaba nga weeyambula nga nanga wetema sipeya nga ndaba nga opiica anti byo bebaagala naye ngamba bo bagamba baliwo kunyoza bo tebalina mitima bo bagamba mbu baliwo proud side chick talina mutima nze gwe nnina omutima gwalina gwakukuuma bufumbo bwammwe abukuuma takateka mazibirizeko nga laba nze bantutte naye ngenzi teri agenda kuyimira ku proud side chick agambe mu bantu tasobola era omusajja ajja kuyimira nga omukyala ono agamba bannange ono emuki ono emukyala wange nze waliwo embaala side chick wonzirikira nze saagala nyo bintu panaye nze saagala era siwana kubaawo ng'olagawa ojja kubaawo ate kifuba tusaasira nnyo Fangoni Soldier ekinnuma olaba ekisinga olumisa abantu mu bufumbo mwa mitonazi abakyala abafumba abo kino wonaagamba kannobe nzira omusajja ono olagawa wulira era stiiru gy'ogenda okunobera fuka kyana kyeyombekedde ate era woofuna omusajja waani fuka singo maaza ate era ofuna omusajja w'omulala akata kabantu bakerabira okitegedde kati awofe abakazi n'ogamba kangume naddawa kanfumbe lw'abaana nze nedda nagamba si lw'abaana mukwano nja kubifumba lwa bintu okuuma bintu ate lwaki abaana nabaza akyaggwa najja nabo nzisajja nabaana mu kafumbo k'endimu nabazaalira awo era mbaleka awo nze nkuuma nju n'ebirimu n'obulalalala
oba onfunye toyagala gula ploti nga tutegedde weeri naye okuddawo matudde lw'abaana eno nyigirizibwa naye abakazi akagombo kali kadda tudde lw'abaana ku mulembe kikakyoga pride side chiki talina baana tazaala ye tazaala kakati Abiba talina baana gyali lwaki ebalekayo Abiba mukazi mukulu weba omutegereza obulungi alinayo kati Abiba naye waba anoonya akasente akakajja wange aba yagala kulabirira ki baana be nga tayagala n'omugamba nti mukulu tayagala naate munnange guno omulembe emyaka gidduka nga kalenda wala kalenda wogiba nti olumu ekyabbiri nti emyaka buli nga lumu olwaweza buli nga bbiri olwaweza buli nga 3 buli nga 4 mpaka nga 4 kwaga be bantu aga n'okusukka emyaka gyeyongeddeyo ku mwaka kati omukyala oba wekkiriza mba banne saagala kugera emyaka gyange mukwano oba olimba mbu toyagala kula emyaka gyogera naba toŋŋambye tumiddeko basayidi kiiki mwenna sina kyembayagaza proud na kyeyombekedde tumiddeko abakyala nga wagguma naye nga woza muntu ddala abaana mukwano kaveemu ako tulwa lwa bintu baba bibiri eyo gemu giveemu kuba omwana gofiire naye agenda kira ku makyanga naye atudde lwa biki lwa bintu kano kasanyiga nakugamba ate nesitoka kya byonna kano kazanyo kalinga madaala essaawa eno njagala nti tudde lwa baana zaamu nga n'omwana gofudde naye agenda kira ku agende naye afune akafumbo ke kati ze kumba bintu nebbank kubanga bagenda batuviire tusigalewo bameka abana bonna bakuze bagenze dadi mami tusigala bameka tuli ku bintu yaffe byetwakolera nga tutali babiri sibiira ate mugende Abiba jateeka binali atusaasira nnyo CEO Fangoni wamu ne Fangoni team okulaba bannanga Abiba muwalana tasobola kungamba na Abiba omusajja nga akututte sagenda kufuna ennyumba agenda kukuwasa okitegeera ogenda kufumbirwa kati kyagala tasobola kukiza bufumbo Abiba tasobola kukiza bufumbo kakati aja amugambye ogabadde wana yamuyiye Abiba tugende nkuwasa Abiba asobola okugaana bas side chick aina line number ono side chick nakola side chick eri akola side chick afumbira alondamu n'agamba sokoleke kati wateka nagate kati tugende kai tulayire Abiba takiriza kulayira wapi Abiba alebe mukali ka protoga bakuloga oyina ekizibu oyina kikolimo byanfuna empozi kyabagamba nende ekikolimo kibaamu gotali muntu mwamuto nazola bino ebintu byenseno akafumo kakunyigo kalimu naye nga byenfuna obiraba n'ogamba naye nedda kannemere wano olw'ensonga bwekine bweki oba kitegeera kanguma tayamba ti okufuwala owulira naye nze nkogera kaati owulira nze nti okunoba kikaŋŋende nga nkimanyi era ogenda kutuuka nzire mu kazigo wamutanaze era omusajja ajja akwagalye muki tosobola gamba nno okwoyo obulamu okwoyo obufumbo okwoyo okupiikibwa nedda mukwano tukyali balamu tukyali bantu tukyali baana bato obugundu bukyatambula obusuwa ate onsange mu kayumba kange onsange mu kayumba kange ate ojje olomuuza enkesasulira ate era mpiikiremu kati gye nava ne gye ndi mba ntegeeza kyo mba ntegeera kogwe kangumire mu kafumbo ke ndimu kuwulira bubi kitalo nnyo kitalo ddala Shifa yafa wiiki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mukama akusonyiwe ebyamusobako tetulina kyakkola naye nga mukama baba asazeewo tewali kyakkola ab'ekenya tubasaasidde nnyo kukuwaza bbanga kutumiddeko sente ewooma omwana nobwabeera nga asekerera abaavu tagala bamusembere bana nawe obufaananyi takuliraana naye otunyangola obufaanana obwavu akoma wali oli omwana omukazi yakowa obwavu nze we namutiira nga ndaba afukamirira mama Fiina ku ttaka Fiina nti sente alina neŋŋamba bannange mama Fiina yaddawa ne SB4 abiŋŋaana tugende ku kirala okole ki otumere mundu akatijjo kakoma obadde ki mama Fiina mbyaddemu olubuto lwa SB4 abimanyako nvaako nze siri mu kamera kati ndowooza ebintu kati batukola tuba tulina okukola weyaddemu olubuto lwa SB4 tonabiwula kyogamba nze sinabiwulira kuveeko mbuwulira SB4 yafuna mama Fiina olubuto n'alugjamu naye ali mutuufu takyazaala ate omwana lwaki lwagendamu ne lukwata awo naawe wenabeera ku myaka egizaala ne ngamba baka nigikoma kwemeka nedda okuzaala
kiri Katonda yekisigaliza lwakuba naffe ndoza abantu babasawo bateebereza buteezi ne bagamba myaka bwezito omuntu aba akomye ye twalabako omuntu nga mukadde n'azaala kiri Katonda ebintu ebimu Katonda yabyesigaliza ye yennyini asobola kusawo n'agamba nti wadde oyizingidde ekyenda kasiti ofuna omusajja wapap asobola okufunisa olubuto naye ng'ate abasawo batugamba sayansi mbu homoni ziba zaanobadda tebakyatijja akatijjo kakomawo naye sooka nawe obule kakomawo mwami Tunazi SB for Mafina what happened mutubuulire kuba olw'ensonga banenge tezikyaliwo ate akatijjo kakoma nedda story teziriwo naye zijja kujja proud side chick kati yakirabo kyo wabona Mafina proud side chick aga bagamba banyo batebyogera ngamba story kati tewali waliwo ki naye story bwe zinazijja zijja kuba nawe yakwati Mafina adi mu Torres before sinakiwuli mama kangendeyo kola okunoonyereza noonyereza ojja kakasa nti munywanyiwo okuwaza bbanga munange webale kulya ssente twalabye kukuwaza bbanga ng'akuba omuziki ataddemu nene ne firimba eri muki mukamwa afuuwa ningamba naye alina energy kukwabadde ki muleka alina energy meka eyagala olugambo lumukoledde asala omugambo kuku nawe gumukuba mutuufu akasobola kutuzaamu n'ofa kyaga oba oliawo abantu abo Kasuku ne gurupu ye nga bakwetoolodde mukwano oba owedde kyagambye oba oliawo kyali kigamba nti kiwa amagezi abaana abaggulawo YouTube channel nga wali amugamba nti gundi Ntambi ali mu kutya mbu yaguddewo YouTube channel naye muyinza omukola ekitali kirungi nagamba sempa abaana amagezi abaggulawo YouTube channel kati olaba olugambo lwakagatto watambula nnyo wa Zubeda naye wange terwatambula oba oliawo oyinza osanga ng'abalaba Zubeda baagala nnyo embeera eyo naye ate wange nengamba ani talina lugambo nengamba kukuwaza bbanga yabaaki yagenda n'avuma omuntu n'amugamba olireebe watyo byekiwujjulu simanya zige Kinazi how can you kikivumo bannange ekiwujjulu kyetaaga justice Kinazi kyetaaga justice munaye embeera bweti bwetambula ate tujja kubanga ekitambula tugendeko mu balango b'abakama waffe katukomewo kyembadde mwagaliza embazze kibuyaga asudde Tronas Dry Cleaning ebujuuko kyekyokuddamu kyo bya dry cleaning services twoza engoye za buli kika emijoze uniform gomesi amasuuti n'engoye z'emikolo zonna tusangibwa bujuuko Katete stage awo ku Kalongooti ku kkubo eridda ekyebando leeta engoye zo mu Tronas Dry Cleaning tukwoleze ku bbeeyi layisi okumanya ebisingawo kuba ku noti 7 42 anamunya 76 Tronas Dry Cleaning ebujuuko Tronas Mart Store bakafulu mu kutunda emifaliso bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko eragala mufaliso gwa ssomero omugongo ogukuluma jangu mu Tronas Mart Store tutunda emifaliso okuva ku inchi 2 n'ekitundu okutuukira ddala ku inchi 8 ku 12 tutunda piro blanketi amasuuka n'ebipiira ebyambaza ku mifaliso biyite bimakintosh beeyi entono tusangibwa Nansana Hoima Road opposite Ivory ku Mayembe okumanya ebisingawo tukubire ku noti 772 275 Tronas Mart Store bakafulu mu mifaliso kulike bakama waffe mwebali nnyo mwebali Tronas Media kwetuli anaye nga temwerabira oyagala omufaliso omulungi okoyo okusula obubi agenda ku Tronas Mart Store Nansana wali opposite Ivory jakuba ofuna omufaliso omulungi terevu asobole kubanga osula obulungi ofuna edoozi bulungi nga buli kyokola kyonna kitambula bulungi ate teweerabira Tronas Laundry Dry Cleaning zange wawali era oyitirawo ku kyekyebando n'obeera ng'osobola okubanga ekintu kitambula bulungi bakulongoseza engoye zo ate oyagala emusa omulungi tobuuza ojja kujja ku Tronas Media ojja kumusangawo ogenda ku Tronas Media osubscribinge sasanya okitegeera likinga commentinga buli kino kyoyagala agenda bugenzi ku mukutu gwaffe subscribe tuli ku YouTube tuli ku Facebook okitegeera
tuli buli ku mutimbagano gwonna wooteeka mu Tonazi Media ojja kuba otugwako bugwi nga tukuggyako ennaku bulena stress yonna jja mu Tonazi Media subscribe agamba kukateekemu amaanyi subscribe comment owulira likinga saasaanya tubuulira ani gw'oyagala tukyaze oyagala ani Irene Ntale liri puzzle nja kufuna gwe tukyaze nja kumukulitira okay ndowooza okitegeera tubuulire buulizi genda mu comment section oteekemu otubuulire nti muleete ono fe tujja kuba tumukuleetera tofaayo side chiiki gwe side chiiki ne planned wife oyagala ki naye planned wife yabakuba nyondo ku mutwe nyondo ku mutwe agenda kuyagadde nti wayagala musajja ngo wedde ali planned okay Blue 3 ekintu bakikubye nze mu bufuna n'egament bannamukadde association omuziki bakubye ekivu kyabadde successful association nkigumiza baki gomanyi omukadde okuta kusajja nanga atiribiza eggumba ate kyakoze ekirungi kimu nnyo kyanyumidde ku show yaabwe eyo omuntu gwali balabanga omunafu gwali balabanga oli akiyita lunnabe wali balabanga lunnabe nga babi ng'ali awo wato baali basatu nakuliko ab'amaanyi namba 1 yali Lilian Lilian yalabanga ekibiina kyonna kiki namba 2 yali Kyandiru nga naye alaba watabaawo tekisobola kukola ki ng'asembayo wansi ye Cinderella Ssanyu baby essaawa eno eyaliriza akavulwako nekakwata oba kitegedde ekintu ekyo kati Shiba yazza atya agala olinga agamba ate tukutudde mu kuyomba tuli mu kwebaza abantu bazze mu kivu ky'abannamukadde basindi the reunion ne Shiba mwebaza Shiba so tamwebaza kubanga ate nze ndi Shibaholic wadde tukimanyi tugende mu maaso kati bannamukadde abasatu abo namukadde ono omugwe bali batayagala Cinderella Ssanyu baby ye muntu ate kati ali ku foomu ayimirizawo kiki bali bamulaba ebiseera byo ng'omuki ng'omunafu oba kitegeera bibeera naye essaawa eno y'omukyala Sindi waayimirira bano balina kujjabuzi basatu ne bayimirira ati ye muwanvu alimu era yayimirira wakati mumpi ne badde eno ne basakata omuki mwebale nnyo kyemwakoze bambi bakoze bulungi nnyo ate bayambadde oba bannanga neyambaza Lilian ani ono mulugwala Kyandiru ani ayambaza Kyandiru ye omuntu omwamba zeetaaga kulaba bamuje omukazi atunga ebintu ebiwujjo oli designer we yenna wooli Jackie mwebaze oyo omukyala akutuuzaako bamwami oba ani akutuuzaako ekyambalo owulira oli omulugwala mulalamu okitegeera saba nafe abulijjo abenjeyo ono Kyandiru mulalamu yesi wanjeyo oba kitegeera nagenze okulaba tukyali awo omudigidde ogutabe nga ndaba Shibaholic ayingirawo ng'ali awo ayingiddewo naye nga musanyufu nnyo obwomwoyo butambula babe kasanyufu ate kaagaliza ndaba agezeemu bisibitegeera saagala olugambo olukoze oyedde ku another level ate kati olugambo oluvudde wetulujje otadde ku another level oli Shibaholic toyagala kwogera ku muntu naye omuntu wange agezeemu she's pregnant simanyi she's pregnant yango mateeka kwe kugejjamwoko kagejjemu kyakakasiddwa okay ate mu abaana ba social media Rema Musaawo Rema Namakula bonna babadde mu kivulo kitegeera bami mwebale nnyo kivulo kyabadde massive awo Sinnyage n'agenda ng'atumanyiramu n'alowooza muno kuba Shiba waali tetusobola la kuddamu kubaagala nnyo nga ye mwali ate tusobola era ffe tuli ba Shibaholic eri mweneyamuladamu ne mwegatta ffe tujja sigatwawalana mweneyamuladamu ne mwegatta mmwe abayimbi ffe abawagizi kyajja temujja mwatwawula mukakane mugume twatukola naye era ffe tuli ba Shibaholic okitegeera Shiba yayimusako yimusaawo nabeeranga anyanyamu kati naye nga bambi kali nakyo nga ensoko era ng'okitegeera embeera yo bwetyo naye ngamba kyekyo Katonda ekyo yakyesigaliza banaye nina Rose wamulabye oyo mwana oyo property yaki ya Uganda she's Uganda's property oba enviiri ezo bajje bazigireko ddala na Rose omutwe wangu wati akana kalungi oba kati akana nakalisa bulisa butyo ogamba takutte nga bannange
Nina Rose yabadde smart. Bananga bibi bonna babadde abasinga. Naba mwabo banazaalo olw'okuba okutikoonona size yaabwe. Nze ndabira ddala bajja kusigala bwe bati. Abagenda bakubamba kumba empiso pyu. Nze nkubuulira. Kubanga batya kukola ki? Batya ku akumye size eyo buli w'omulaba yoyo. Buli w'omulaba. Kakati abaana banyumidde sho omukyala Sebunya. W'omulabye. Nanyina omuntu gwendaba ku TikTok amazeeko emirembe. Kati saagala kwogera nnyo bingi kyesimanyi. Gundi ajjako nti spoiled family. Yali mukyala wa Sebunya. Saagala tugende kukiddako. Full figure wona woli kyakabi. Ewaye nambala mu full figure ino emikwano. Nza sijja kutegeera full figure n'ennamala gye bakwatagana tujja buuza muzeyi Kagatto. Kuba olutalo yalulimu. Muzeyi Kagatto olutalo yakola ki? Yalulimu. Olafu. Ndaba ennaku zino. Nnamala ngeri enene oba full figure kyamugambye nze saagala nabakopi kuba akafuna nikofuna akasente. Kati gwali munaku oba sente wazijja wa? Kambuuze. Full figure amanyidde ku kambuuze. Olufigo bwabo bwamukola ki? Mutuufu nnyo awo ndi mabega we. Awo ndi ki? Obwavu bukibi. Full figure wa Simba waali. Bannange okufa ng'olimu bannange. Nolangira munno mbu. Yamugambye ate munne gwali munaku naye tesomesereze wazijja bannange gwe nnamala naye tutula naye wotudde. Yatulange wala. Kuba ddiru kiba nange nnamala yafuna ssente full figure amusembere amanye bwe ziri. Kamera watali ssente y'omukazi. Kojja Kagatto ojja muwulira anaakunyumiza nnamala. Era muwadde emitwalo waginda baaga. Terikola ki? Abantu bwe twagala abayagala emirembe. N'okijjawo mangu. Noweetereza. Embeera n'agitereza mangu. Abantu be twagala. Olina kubanga jjajjawo nga wewabera ku mmiri olina kubanga omukenga. Ate kikyasinze okunnuma. Sinalaba bwe bayambye okumujja mu kizibu okwebaza. Sinamulanga yeebaza. Ali mu kuyimba. Ali mu kuyimba ate ng'avuma ate aziza Kagatto. Hajjati tereera. Proud kadama weeye kadade tomuyita mmere. Hajjati tereera osoveeyo weebaze omuntu ayakujja mu kizibu n'agamba nti wayi. Nalowooza oba station azimuwadde. Ayise muyiye. Naye kisoboka muneevo namala alina akasente. Yajjawo embeera eyo. Abantu gye bali n'agamba nti embeera eno eveewo. Kyagala kuwulira abantu kubeera bwe bati. Abantu gye bali. Ate alina kwasinziira. N'agamba nti however much osobola kulaba nti muntu oba oliawo si byaliko. Naye n'ajja n'agamba bannaye embeera eno teyandibadde bweti. Eno embeera eno okukoma. So ekyo nange mwebaza Nambala webale nnyo webale ddala. Yakoze bulungi nnyo. Ekyo kikulu nnyo. Ate kati balina kuddamu kwegga badde bakolagane. Balina okukatako mu ngalo kuba oli ali wala. Nga tanaba na kwebaza. Ali mu kuyimba buyimba. Byayimba biveeko odde yaswalaswala dda byabiveeko. Eno ensi ekyuka ngera bwe yagamba ensi ekyuka. Ensi ekyuka n'ogenda yali omugagga n'okola kikati ebiveeko wetondere munno ate balina esente bazikoze eki basasudde. Omanyi abantu tebakkiriza. Kati oye akyaganye okukkiriza nti bamujje mu kizibu. Bakimuggyemu. Okay, andowooza tutambula mpola mpola okubeera nga nti ekintu bwe kibu kitambula. Ndowooza tugenda kuwunzika program. Bwekiri badde simple but massive. Simple but what? Massive, yeah. Oli agamba. Olagawa. Oli agamba. Sima kidomo wale simanya kaba katonotono. Oli nenga kaki. Ebya kidomo wale nedda bibadde ali utezi. Afadhali katono baby nga kansonga. Ebya kidomo wale nedda biba. Awo mfunye ndowooza. Nya tusabule. Amta ezizam check 1 2 kutona zimedia ngabo lijjo tupako atanga tugumiza. Sonseka. Hey! Sibula abatwala batona zimedia. Basibula mwana ali batona zimedia mwena. Abali mu Uganda, banda bali mu Uganda, banda batulaba. Abali mu Uganda, mwena bali mu Suze Bulaya, abana bali mu biyumba. Owulira mwena mutukenga naffe tumoga oti. N'abali mu biyumba mwefuge. Mama.
oti okuvuma abantu si ensonga abo kitegeera genda mu maaso nyongezeho ku ekyo sijja okitegeera tuba tumiddeko mwenna abali enasana nzinze wamu abali mu byalo Masaka batulaba bonna okitegeera tuba tumiddeko wano nti oba olina ennaku y'express ekuvuma buli kimu kikutta genda ku Toners Media owulira subscribinga saasaanya likinga commentinga owulira tambuza obulamu nga bakola ki nga babala tumiddeko abantu nasala bonna bali mmere wange ku Zama's restaurant ayagala emmere y'omulembe ayagala emmere ennungi jangu wano ku Zama's restaurant ofune akatoga kali super kyakabi tukafumba buli ku mikolo tukafumba twogerera ku mikolo gyonna tuzina ku mikolo oba mukolo ki tayigidde muno ogw'okuziika twogerera ku bafu kitegeera twogerera ku bafu munoonyeza ssente oba kitegeera tuyogera ne ku bafu bannange gwali eyo ng'oyonya mwogezi jangu wano ku Toners Media ojja kunfuna nze MC Zamzam neyanzizza nnyo neyanzege bye bye okay mwebale nnyo mwebale ddala mubeere bulungi mweraba